Okwanjula n'embaga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza. Naira sirimba lero bino binjogera byakumoyo toboyo mtima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo Tindayilo kubanga nawe mama mu bulungi nera mu bubi newaddeyo nkugondere mpaka mu bukadde wabula omwami wasalirawo n'agamba nti I swear upon the living God I am going to be with you until wow oba weesonako okuba ekyo kirooto kya buli muwala bwekyo tugenda kubeera nga tukutuusako programu yaffe okwanjula n'embaga wano ku Delta TV tukole era nga ladies and gentlemen nga sinaba kujukiza be twabadde nabo wiiki ewedde bannaye mmanyi otya okuba ogamba bane Sharita nga anyumye Sharita nga yambadde gomesi olunyuma luno lwenyumye lw'omukyala gwe bayita Maria's Bridal ali ku Zai Plaza level 2 room 4 alina gomesi ennungi ezipangisibwa ez'abagole ez'abamama ez'abasenga ate n'abaana babuza Maria thank you so much naye nga nkubuzaako how are you doing sisobola kwerabira City Bridals oyo yenambe mu kintu kino City Bridals alina gowns alina maize dresses alina changing dresses ali Kamukamu Plaza ku Entebbe Road opangisayo gawuni ejo nakwerako maize dresses zaabwe City Bridals nkwagala nnyo mukyala Magi era abagole mwena abagendayo that is the answer genda Kamukamu Plaza ku Entebbe Road edduuka namba GF34 osobola okubeera ng'ofuna gown ey'ekirooto kyo nyongera okugamba nti enviiri zino era nange nasizewo mbere nga nzira butotolaba kokonyo era ng'enviiri zino nazikoledde ku Sharita's Hair Clinic tukola ku bagole tusomesa abagala okuyiga enviiri ate nga n'enviiri za bulijjo tuzikola tukola enjala tukola makeup abagole temutya tebakutiisa Sharita's Hair Clinic jangu ate nawe ayagala okusoma eby'enviiri jangu oyiga eby'enviiri Sharita's Hair Clinic mwebale nnyo mwebale ddala kankujjukizeko bye twabadde nabo sanje ewedde mu programu yaffe ey'okwanjula n'embaga wano ku Delta TV tukole bwetyo munnaye bwe twabadde Sunday wedde wabula Sunday eno era tulina emikolo gyaffe ebiri tulina omukyala gwe bayita Juliet n'omwami we Francis ate era tulina ne Rehema ne omwami we Moses tugenda kubeera nga tusookera mu mbaga era ng'embaga tugenda kubeera nga tulaba abasazewo okulayira nga omwami tasobola kubeerawo ng'omukyala taliwo n'agamba I want you to be by my side from this moment era ng'omwami ye Francis Owori ng'asizewo ogenda ne mukyala we Black Beauty ye Juliet aliwulira banne Juliet mukyala muwulize omwami bye yazudde n'agamba nti mbadde nawe ate ffe tuli balokole bemanyidde ebbanga bwe batyo ne basalawo ne bakola obufumbo obutukuvu nayagadde eswaga eri yabadde mu mukolo gwe gwabadde simple and nice reception bagikoledde ku Kampala kwa Pink Hotel wali eri Makerere Kavule ebifaananyi babyekubisiriza mu Nnyonyo babagatidde ku Full Gospel Church e Makerere omwami yavuze mukyala we namugamba Mr. Driver vuga tugende for the rest of my life hani kimanye yankutuuseko omukwano n'omukyala Black Beauty ku mbaga yaabwe tuva ku Delta TV tukole bali kubeera mukwano ng'oli mukulaba Delta TV tukole tuze ku mukolo gwa mbaga nga musawo yaffe esoose era nga tuze wano ku Makerere Full Gospel Church nga Pastor Stephen Mukisa yagenda okubeera ng'agatta abagole baffe ng'enkola bweri era omugole omwami yasooka okutuuka
z'omukyala zizaddiridde nga bayambadde red ne silver obuteteewo bwabadde obulungi bwebanyumidde. Omukyala naye yazze nga bamubisse bulungi nga mu butuufu twesunga okulaba bwali oba bwafaanana nga bamubikkudde lwatyo yazze ne taata we omuzungu era ng'onaamulabiridde nnyo n'abeera mu America ye yamuyengeza okusobola okumugatta. Jjukira nti taata yakwatira ddala omugole omukyala n'amukwasa omugole omwami ng'amulaga nti kati obuvunaanyizibwa bumuwadde. Wonderful day in the life of Francis and Janet as they are going to lift up our Lord Jesus. I pray, Lord God Almighty Jesus, that you may always guide them and let each and every one that they will speak to them all. Nga bayingidde basoose kuba birayiro enteekateeka bw'etyo bwe yabadde eri naddala mu kyaki yaffe eno ey'abalokole. Who gives you duty to be married to Francis? Father. Oh, there he comes. Give him be married. Yes. Now I want you to get hold of your mother. If you have something to say. Great. By the power of Christ in me, I ask that you walk in holiness and forgiveness. To gain understanding and in wisdom, and to cherish my daughter Julia as she cherishes you. Thank you so much. Thank you. Big hand. Thank you so much. How do you feel, Francis? I'm looking for a lover, not a friend. Somebody who can somebody not afraid to say the way they feel about you. And I'm Will you, Francis, take this woman to be your wedded wife, to live together the ordinance, the whole estate of matrimony? Will you honor and keep her in sickness and in health, forsaking all others and keeping only as long as you both shall live? Yes, I will. For him is doing very well. Thank you. Will you, Julie, take this man to be your wedded husband, to live together towards the ordinance, all the estate of matrimony? Will you love him, support him, and keep him in sickness and in health, forsaking all others, keeping on him, as long as you both shall live? I, Francis, do take you, Juliet, to be my lawful wedded wife. Have an word from this day forward, for better and for worse, for richer and for poorer, sickness and in health, to love and to cherish, till death do us apart. According to God's holy ordinance, I now hereby swear unto you, I faithfully. Amen. I, Juliet, do take his Francis to be my lawful wedded husband, to have and to hold from this day forward, for better and for worse, for rich and for poorer, in sickness and in health, to love and to cherish, till death do us apart, according to God's holy ordinances. And I now
hereby swear unto you my faithfulness. Now, in token the pledge of the covenant made between you, the groom will place a ring on the right finger, right, vice versa. Now, we have reached a stage where both of you are going to exchange the rings. May we have the rings, please. Let's first bless the rings. Heavenly Father, by your blessings, let these rings be a symbol of unending love, Francis and Juliet. We pray that each time each day we look at these rings, we shall remember the importance of this covenant. They shall remember this for life, their life. They shall continue to love each other. Father, bless these rings, sanctify them with the word and with the blood of Jesus. In Jesus' name I pray. Oluvannyuma bataddeko akabonero akalaga nti bafumbo ng'omu ne babeera talina munne abantu olumulaba bategeera nti yali taken ke kabonero ak'empeta. As a symbol of our covenant, my love, my commitment to you. It is a human soul, and all the things I possess to you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. I give you this ring, the symbol of our covenant, my commitment. With this I give my soul, and all the things I possess to you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. I pronounce you husband. Now listen, now therefore, what God has joined together, let no man put Glory to God. Says, for no one can lay a foundation other than that which is kino nga kiwedde pasita bawaayo akagambo era nga akagambo kaawa abagole bano kabeera kakwatagana ku bufumbo na biki bye balina okwesigamako okubeeza amaka gaabwe. When you continue doing what Christ wants you to do, then it will remain sweet to you. Finally, love each other. That love which is unconditional. Agape love, of course, not forgetting all those other types of love. Include them in your marriage. Let your love not turn out to be, what is the opposite of sweet? Sour. Let it not be sour. But when you fail to meet all the things that I've talked about, it will become sour. May God bless you. Basayininga certificate kyaki esigazaako kopi n'abagole ne basigazaako kopi kwongera kukakasa nti kati bano bafumbo.
great song. Two people who have fulfilled all the requirements of this nation, Uganda, and of the church, Warren Francis, Aurita Juliet Annette. Let me give them this special certificate as Mr. and Mrs. Warren. Wow, it is great. So, no more prayer and fasting for them. They are now officially married. They don't claim them into their life, into your life. They are now officially married now. The honor, let me say, you see the beauty, yeah, the center of me love. You make me feel so better. Never testing uri and nyunda. Chokunywa chosaba chendeta. Sibanguiga you make me a hunter. Figure chida ko kuchupa ya fanta. Gwe gomba, gwe gwendota. When your body there, boy, so I and I. The way you shake your body, the way you break your body. Me like the way you shake your body. Please don't stop, she calling non-stop, hey. Sigwa mo wake up. Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli serious nnyo nze seeba